atenderezwa gurumizwe oishafe tonda na mama na mungire kaba mbubuangwa mbubuangire babo ndi chitangara kusindike chitangara ndi kuagara kusindikiro kuagara ndi bumu kusindikiro bumu ndi dembe kusindikire dembe mbogombo goche wakura elizara engambwe wakasigwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwena abampuliza mbitibi ya mbenja uro tuwa baza chitafe tonda na mama na mungire kaba wipo nebajajia fe mbitibi ya mbenja uro nate Raka deka nukituli mwako kutiswa kwa nsi ya feyo munda Wepone ya wawedu katunda tude munda munza Lamza katunda tude munda mugwe Nga katunda yete ngele de uliwa dembe okubuza mtumago Nakutakanya na vigambo vyo gendo ukubela ngo uliriza Sao kishule mguruka weyonge nubra mwobo vikoze se Ukubela ngo zuksa ama zima aga kutudemi Matuna kwenye nga tandika ebalo ya kadeka no Okuva eri abatuze abasengendo ezo wa ddungu Nsaba tukore ichikowe Chakalaks mwitude nga tu ingi, o ingi za chitangare cheru mnyenda atengo forum ya zaabu mokama Ingi za chitangare cheru mnyendo Forum ya zaabu mokama Ingi za chitangare cheru mnyendo Forum ya zaabu mokama Ingi za chitangare cheru mnyendo Forum ya zaabu mokama Kwa ataku mtimago urize nkubayo mtimago O mtimago yeye karu yomo yomtuko vede sabari yetuko vomagra motu de Mwangara te wajja wano kubeera ng'okolera group nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu group ekyakuleeta wano okusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gafuula w'eddembe otegere nti yegwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe kkubo yegwe mazima era nga yegwe bulamu zuula obwa Katonda bo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo abaagalwa tusaba Mufune okutegera n'okumanya nti obubaka buno bujja eri mmwe mu ndabika ey'amayengo ag'ekitangaala amayengo agatuddemu essuubi amayengo agatuddemu okubazzaamu amaanyi n'amayengo agatuddemu amazima nga tuyita mu kitangaala ekyabasamize abo abasirifu abatayina bigambo byonna naye okubeera nga baleeta amazima ge gamu eri abo bonna abeetegese okusobola okubeera nga bagafuna kibasoboseze okusobola okubeera nga gawangibwa eri entegeera yaabwe abaagalwa kubanna muligena ne kusengenna ttimba waliwo okusukundibwa kw'amayengo amakadde agazze gakeekebwa era agazze geekweka okumala ebbanga ddene nga mataravu okumala obwesedde bw'emyaka mu butonzi ayagala abaagalwa amayengo aga waggulu ag'ekitangaala mu ngeri eyo galaga amayengo gonna amakadde gonna okubeera nga galabisibwa ku kiki kye gali ne gateekebwako era ne gasobola okubeera nga mugawuliriza okubira ddala mu bwanna mugenda kusengera na ttimba kino ne kiteekako enkola eyoggajja okuva mu ntegeera y'abaana b'abantu eyawamu nga tofudde ku bugagga bw'oyina nga tofudde maanyi g'oyina nga tofudde kumanyika nga tofudde kubeera bwa muwendo oba toli wa muwendo oba oli wa ddiini oba oli muntu wa bulijjo oba oli mulungi oba mubi buli muntu yenna ayina okulondawo okubeera nga abeera bumu wamu n'amayengo gasalawo bw'obeera nga oli omu kw'oyo kw'eyo bye tuyogedde waggulu naye nga oli bumu wamu n'amayengo aga wansi agagatuddemu obulongo bukontana agatuddemu okwawukana abaagalwa tojja kusobola kubeera nga obeera ku sengendo na ttimba ow'eggulu ery'okutaano omujja nkitegeera abaagalwa kino si kibonerezo kubanga Katonda tabonereza naye kino kibeera kiviira ddala ku mayengo ago g'ozooyaayaanira kubanga ekifaanagana kisika kifaanagana eri abo bonna abasazeewo okubeera nga basigala mu mayengo aga wansi tebajja kusobola kubeera nga bawanirira amayengo ag'ensaagawa eya waggulu mu ngeri eyo gabajja kuggibwa ku sengendo eno abaagalwa obulamu bw'ekitonde kyonna buviira ddala mu ntegeera yaakyo kasita bubeera wamu nakyo mukitegeera mu ngeri eno nsaba okitegeere ebiseera ebisinga tekibeera kya buntu ng'omuntu ye
okubeera nga otambulira oluusi mayengo ag'okutya ku lw'obulamu bwo obwayita obukadde mu bujjajjaabwe bujjajjaabwe, naye ekiseera ebisinga kiviira ddala mu kittavvu eky'entegeera eyawamu eyo gy'osalawo okubeera bomu wamu nayo. Mu ngeri eno, kubanga waliwo omu oba Buganda oba gwe mita the one, buli muntu yenna ayaayaanira kubeera wamu n'oyo omu. Y'ensonga lwaki enkola ez'emitendera ez'eggulu ery'okusatu ebirungi, essente n'ebyokwewunda by'ensi n'amaanyi, abaagalwa, tebisobola kubeera nga bikusibwa amayengo aga waggulu, kubanga ebyo byonna tebiwanirira mayengo ago. Ebyo ebizze bibakwatira mu nsi eya wansi nga bibalowoozesa nti by'ebintu ebirina okubeera nga bibafuula abantu ab'omugaso. Kitegera, omuntu atya siriimu era yeesanga ng'asikaasika ekirwadde kye kimu eri obulamu bwe. Kitegera, buli w'olangirira katugambe nga we bakola, buli w'olangirira olutalo eri obulwadde oba eri embeera yonna oba oyongera maanyi mu kintu ekyo, buli w'oteeka embeera ey'okwetimaya mu bulamu bwo naawe ggwe kennyini ogisika eri obulamu bwo, buli w'otya akavuyo ggwe kennyini okaleete okubeera nga okasika okujja eri obulamu bwo. Okutya buli kiseera kusika ebintu ebitudde mu kutya. Bw'obeera ng'otya obulwadde era olwesanga nga osise obulwadde bwe bumu bw'ozootya. Bw'obeera nga otya okufiirwa era weesanga nga ofiiriddwa ekintu kye kimu ky'ozootya mu bulamu bwo. Ekisumuluzo mu nsi y'omwoyo kwe kubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya n'ekirubirwa kyo eky'okweyubulako ng'omwoyo nti buli kintu kyonna kitambulira mu oyo omu. Buli kintu kyonna eky'okwewunda by'ensi kyonna kya kaseera katono, nga tofudde ku ngeri ki we kiri, nga tofudde ngeri oba kibi oba kirungi. Abaagalwa, ebintu eby'okwewunda by'ensi tebiyina tteeka lyonna tukuvu lyebiwanirira bbanga lyonna. Nedda, tewaliwo. Enkola ez'ebirungi n'ebibi zonna zaawangibwa emmeeme yammwe. Kitegera, era ng'emmeeme yammwe kye kisaawe ekituddemu entegeera yammwe gye mukozesa okutafuta n'okubeera nga muwanga entegeera yammwe ey'obuntu ng'omutonzi. Kitegera, abaagalwa, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mweggyamu enkola ez'obulombolombo n'ennono n'okusaba n'obubonero obw'enjawulo mubiteeke luuyi. Bino ebintu bibadde birungi okusobola okubeera nga mweyubula, naye ka tebikyabaweereza, kubanga bibaawula ku ekyo kye muze muyaayaanira nga mukozesa enkola ezo. Abaagalwa, mwekuumire ku nnamuziga y'omutima gwammwe omwo omutudde obumu akadde konna, nga temufudde ku biki bigenda wabweru wammwe. Kitegera, era mukadde kano kya muwendo okusobola okubeera nga mweyongera okutambulira mu bulamu bwammwe mu mazima ag'obuntu, kibasoboseze okusobola okubeera nga mutereeza emizimu gyammwe gitudde mu nkumi n'enkumi egyo ezijja ziwandiikibwa mu mpandiisa enkadde ez'emitendera egy'eggulu ery'okusatu, gisobole okubeera nga gisuumuuka giddizibwe mu ntegeera ey'amazima amatuufu agannamaddala. Emize gyonna emikadde n'amakubo amakadde agendowooza omuntu gazze atambuliramu mu bujjajjaabwe mu bulamu bwe obungi, kye kireetera omuntu obuzibu okubeera ng'asenvula okuva mu kifo ekimu okudda mu kifo ekirala, kubanga ebintu ebyo mu mayengo aga waggulu by'okozesa okubeera ng'owanga ensi yo, kubanga mu mayengo aga waggulu bibeera tebikyakuweereza. Kitegera,
abagalwa tokuuma nga kintu kyonna kyokusebusuka kuba waakyo mu nsi ye y'omwoyo okubeera ng'oyagala kubeera ng'osanyusa abantu abalala kisegera ebiseera ebimu kisobola okubeera nga kikola naye towanika nga kuwangayo maanyi go ag'omwoyo kubanga bino bye bibeera ebirungo byo eby'omuntu kitegera ebyo byozze owa obyozze okolerera mu bujjajjaabo bwonna towanikanga kuwaayo birungo byo eby'omwoyo kubeera ng'osanyusa abantu ab'olubato obw'omuntu kubanga babyetaaga okubeera nga okula busukka kuba w'ebyayita kitegeeza okweggyamu ebyo byonna ebikadde buli kabokisi konna akabadde kakwatira mu nsi yo olina okaggula empulizo zonna n'obulamu bwonna obwo obubadde bukwatira mu nsi eya wansi bulina okuggulibwa n'obweggyamu mu ngeri eno toguguba mpulira yonna yakwagala nge futwa butayagaliza ssanyu byonna ebibeera bizze leka bijje obikkiriza obeere endabirwamu yaabyo kisobosezo okusobola okubeera nga obiwonya nga tobiramudde naye bitegeere mu kubitegeera bisobole okubeera nga byeggyamu okuva eri entegeerayo oteekewo ebbanga ery'amazima okusobola okubeera nga ligawangibwa eri obulamu bwo kigira abaagalwa tuzze tubagamba buli kiseera nti kwagala ge mayengo gokka agagattaganya buli kintu kyonna kubanga yendabirwamu eyeekola omutukuvu omu oyo gwe bayita Katonda oyo atalina kkomo kigira okusinga nga we mukiraba mu nsi ey'eggulu ey'okusatu amayengo gano ge gamu geegalabisibwa ne mayengo agenge obukaawu wamu n'obwa wannema mu ntegeera yammwe nga gajjuzibwa era ne gawangibwa enzikiriza eyo ey'okwawukana n'obulongo bukontana abaagalwa Katonda buli kiseera ali era aliba era yeeyongera okubeera ng'abeera endabirwamu eyaye yennyini mu ndabirwamu eyo etudde mu katiba kaayo kitegera Katonda buli kiseera abeera Katonda buli muntu yenna ayambala amayengo ge gamu talina kitundutundu kya bwa Katonda kyayambala nedda buli kitonde kyonna kituddemu obwa Katonda obujjuvu obulamu ku Sengendo na ttimba si kitundutundu ku bwa Katonda nga we bazze babagamba nedda naye bujjuziddwa amayengo ag'endabirwamu eyo ey'obwannamunigina eyeekola ekintu Katonda era nga ge maanyi ago ag'obulamu obumu buli mmeeme yonna ewangibwa mmeeme ntukuvu era nga buli ntegeera yonna ntukuvu tegeera nga tofudde ku bulamu obw'emabega bw'ozooyitamu ng'ozze ova ku mulamwa kino tekitegeeza nti obeera wabulwa ebirungo ebyo eby'obwa Katonda bwo nedda okubeera ng'oyambala bunyama ebirungo by'obwa Katonda eby'eddembe okwekkiririzaamu omuyiika okukkaanya amagezi n'okubeera nga weerabirira n'okubeera ng'ojjuziddwa abaagalwa kino busikaabwo kubanga tewaliiwo ky'otalina kitegera era mu ngeri eno weebuuze nti okkiriza abalala okusobola okubeera nga nabo babeera endabirwamu ey'obutukuvu bwabwe ey'ebirungo byabwe ebitukuvu n'okubeera nga bakola ebyo byonna bye beetaaga nga bo kkiriza abalala nabo babeere n'eddembe babeere kiki kye bali kigira ne bubeera nga batambulira mu bulamu obwa wannema oba negative kigira leka babeere nga kye bali kubanga ebisinga ku byo bye bayitamu baabiwanga nga tebannaba kubeera nga bajja mu bulamu bwe balimu nga tebannaba kuzaalibwa kibasobosoza okusobola okubeera nga bakulaakulana mu nsi ey'omwoyo tewaliwo kintu kigwawo bugwi kitegera leka amazima gabeere ekiso kyo n'engabo yo mu buli mbeera
amazima geyongera okubeera nga gabeera enteekateekayo era ekuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza enteekateekayo ey'okuyimusibwa ng'otudde ku Sengendo Nnattimba nga otambuza enteekateeka entukuvu eyo enaakuyamba okusobola okubeera nga ova ku mutendera ogw'ensi ey'obulongo obukontara obw'eggulu eryokusatu ng'odda ku mutendera ogw'ensi eza waggulu. Atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akumi.